Obadde okimanyi nti nno kye yasidzi zikendeza omugejjo ezongeza appetite ku saidi y'omukazi n'omusajja zileeta amazzi wansi nezongeza supu mu bukyala bw'omukazi omukazi n'atuuka ogenda okumubaaga gamazima bamulye obunyama gamazima nga wansi wakuba kerere nga wafunye amazzi okwekutula chia seeds zino osobola zisanga buli wamu era bazitunda okwekutula ngenda kuwa emigaso ya chia seeds nkuwe nenkozesa yesobola okukozesa chia seeds zino okubeera nga ofuna ekyo kyoyagala n'obeera nga weyagalira mu kigambo ky'okubeera nga bakubaaga oba mu kigambo ky'okulya obunyama oba mu kigambo ky'okwepimpina amanya bampita Dr. Kansi wali oli magezi musiye mutya batabani bange munne bawala bange munne batabani bange muganda bange obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno bwe bange kunyumidde nkusaba ojuwe ekigalo tugenda kulaba chia seeds. Chia seeds zifanagana weze kyo muganda wange zina emigaso nkumulitu neto tandike no omugaso ugwa amazige chichala ugwomukazi gamazimanga tonaba kufuna sente zigula dagala lya kansi wa eliongeza amazi eliyo munyarwanda eri samuza nelikola osobola okukozesa share seeds zino womalo zikozesa ogenda zikozesa otya muganda wange okubeera ng'ofuna ansa y'okubeera ng'ofuna amazzi wansiwo ogenda funa ovakedo ngamba ebikoola bya ovakedo bomala okubifuna muganda wange ogenda funa chia seeds zino bomala nazo zifuna muganda wange osobola okwongerako katamaliki ne oteka mu katono katamaliki muganda wange noteka mu kone ku ntangawuzi entono bwera bomalo jiteka mu ntangawuzi ye entono muganda wange nkusaba bobango ina kamakrut muganda wange nakukaongere muko obeerenga osobola okufumba otekamu ekikopo kimu ekyamazzi n'otekamu ebintu biri nga bisaanidde n'otandika okubeera nga ofumba n'ofumba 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 nebyesera bulungi era bwe bimala okwesola obulungi muganda wange nkusaba onywe ekikopo ekyo ky'ofumbye kinywe nga kyokya bono kinywa nga kyokya muganda wange share seeds zino zina emigaso mingi zina minerals nyingi era wobeera nga ozifumbye zigenda kuleetamu oluseerera seerera naye era nkusaba ongattiremuko n'ebikoola byajambula ebikoola byajambula nabyo bigattemu bona mulo bigatamu bulungi muganda wange ebintu bino bye nkugambye byonna byonna bisaanidde era birabika era bibeera kumpi okubeera ng'omuntu asobola okuba ng'abiraba wabeera ng'amala okuba ng'abiraba muganda wange osobola okubeera nga obinywa n'obeera ng'obifumba n'obinywa bulungi ogenda ku making okubeera nga ofuna amazzi agabeera gasammuka okwekutula era share seeds zino muganda wange zina emigaso mingi mu kukendeeza omugejjo omuntu ng'akendeddwa omugejjo oba nga ayina omugejjo mungi gamazima nga munene nnyo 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 osobola okumixinga share seeds zino n'obeera nga gamazima ozinywako n'obeera nga onywa n'obeera ng'okendeera omugejjo bangi kummwe mugenda ne mwebuuza ti nno gamazima ngejja naye kiki ekinviirako okugejja mu byonna osooka n'oweevumbula n'ogaga amazima mu byonna ki ekinviirako okugejja nga nze omuntu abantu bangi tulya nnyo fats okwekutula oyagala kugejja naye buli kaseera obeera ku bintu ebirimu fats n'obeera nga gamazima obirya ogenda okukomekkereza ng'ate tobikoze eki tunywedde eddagala ligenda kubeera nga lizibukula oba okutta fats zino okubeera nga tezigenerating omubiri okubeera nga gugejja kati kiba beta okubeera nga olw'olumu oddira chia seeds zino n'ofuna ebijiiko bibiri ebya chia seeds zino bw'omala ofuna ebijiiko bibiri n'ofuna amazzi ekikopo kimu bw'omala okufuna amazzi ekikopo kimu muganda wange ogenda kuteekamu fresh ngamba egundi lemon oba omucungwa oba si mucungwa enimu lemon ye nimu
otekemu enimu womalo tekamu enimu muganda wange funa enimu biri bomalo zifuna zikamulire mu mazzi gali mota de chia seeds zino bomalo okubiranga ozigasemu muganda wange ngogasemu ngogasemu chingogasemu enimu zino gatamu enimu biri omale ongatiremu omubisi gwenjuki tablespoon biri era bomala nazo zigatamu muganda wange odire onteremu kasoda bicarbonate katono akajiko kana katono era omalo ongatiremu apple vinegar ejiko biri era bomalo zigatamu muganda wange nkusaba amazzi gotaddemu gabenga gabuguma obanga gocha bomalo bikola bikako bomalo okubikako bibikireko noddala oyinzo bibikirako esawa abiri munya then ngobiseko amazzi wataddemu nga gabuguma obanga gocha gagenda kuleetero okupeeranga gabyefumbanga webirina okuba then making a sure tino obibikako bomalo bibikako ojja binywanga biwoze naye ojja binywanga kumacha nga wakazuku kangolu butololi empute bigenda kuletera okubeeranga osala omugejjo obanga osala ebichafu ebiri munda nga gwo omuntu towera bilantu ndedagali amanyige kisajja ntundedagali amazige kichala ntunda ekizugo ekyerusa omukazi nalabika bulungi ntunda ekizugo ekitereza enkanyanya ekijjamu enkovu ekijjamu dark spots nebirala bingi ntunde ekizigo ekiteerusa naye nga kikola ku mukazi oba ku musajja omuddugavu ng'ayina kutereeza butereeza olususu kujjamu bikyafu ntunde eddagala lya muweebwa ntunde eddagala tino banzenera bwereere eddagala ly'okwanjula eddagala lya bizinensi eddagala ly'enkovu eddagala ly'amabeere eddagala ly'akabina eddagala muganda wange ery'akabina erya stretch max erya mugaba ekyo ekizigo nakyo nkitunda ntunda ekyogo nsangibwa kitende ku lugudo lw'entebe eddagala lisika ebigaaga eryamuweebwa nsangibwa kitende ku lugudo lw'entebe ku mwenda